tusindise ebyombo ne ba astronauts ku mwezi emirundi mingi. Kumpi tewakyali kyamaanyi kya kuzuulayo, naye kirabika omwezi gukyalina bingi eby'okwewuunyisa. Wadde tusomye ne tumanya ebikwatagana ne solar system yaffe, ne tusindika n'ebyombo ogenda mu missions eziri mu interstellar, naye kirabika neiba wa fono ow'omu bwengula bulijjo alina by'abadde atukwese data mungi ow'enjawulo n'okusinga kye tubadde tusuubira. Ani yabadde amanyi nti omwezi gwaffe guno gulinga bw'olaba ebitaala by'omu disco? Yes, bannassayansi bali mugezaako okunoonyereza okulaba ekitangaala ekitemagana ekirabibwa telescopes kyo kivaawa. Tezibanga aliens ziri mu kuzimba yo base nga bwe zitusindikira sigini. Tomanya oba aliwo n'ebirala ebyo bye tuzze okulaba olwaleero. Wadde omwezi gwakawangaala emyaka obuwumbi 4.4 million nga tegulaga kabonero ka bulamu bwonna, tekitegeeza nti mufu nti oba tegukyalina geological activities. In fact, gukyali active mu ngeri emu oba endala, kubanga ebyasa ebibiri ebiyise abantu babadde balina ekitangaala kye balaba ekitategeerekeka kye baatuuma transient lunar phenomenon oba gamba TLP mu bumpimpi. Okwakayakana kuno kwasooka kakasibwa bannassayansi mu 1958 ng'okusinziira ku balabye ku kitangaala kino bagamba kijjira mu kkala ez'enjawulo omuli red, blue ng'ogasseeko wamu ne violet. Nga TLP zizino zimalawo wakati w'akatikitiki kamu ku butikitiki bubiri, awo ekitangaala ne kiryoka kibulawo. Naye waliwo ne data alaga ekitangaala ekirwawo kye batuuma long term light bursts, nga kino kisobola okumalawo wakati w'eddakiika entonotono sinakindi n'essaawa. Naye ng'ovudde ku ky'obudde TLPs bwe zimalawo ne sayizi yaazo yeewuunyisa oba gamba obugazi, kubanga ezimu ziri mu range ya mayiro emu ku miles 2. Wabula waliwo n'endala ezituukira ddala mu miles 10-10, nga kino kyeyongedde okwewuunyisa bannassayansi ne kibatakuza emitwe okumanya ekitangaala kino kivaawa. Ate sigamba nti kirwawo okulabika, kubanga okusinziira ku research data ali mu Bungereza alaga TLP reports ezisukka mu 13. Wabula abamu bagamba nti data ono ayinza okuba yakunganyizibwa ba astronomers abayiga oba gamba batannafuna experience. Naye emyaka bwe gizze nga giyitawo, astronomers ne beeyambisa telescopes ez'amaanyi nazo zibadde ziraga ekintu kye kimu. So kati European Space Agency kwe kusalawo esome ku kintu kino era nga yeeyambisa NEOS telescope oba gamba NEAR Earth Object Survey telescope, ate yalaga nti TLPs nnyingi n'okusinga kye tubadde tusuubira. Ate ekisinga okwewuunyisa nti kwe kuba zirabikira mu buli kitundu eky'oku mwezi, naye okusingira ddala mu Aristarchus crater. Kati bannassayansi ki kye basuubira ekireetawo ekitangaala kino ekitemagana? Ziyinza okuba nga aliens. Ekituufu kiri nti tewali amanyi, kubanga tewali nsonga emu nambulukufu. Wayinza okubaawo ebintu bingi eby'enjawulo ebiyinza okuba nga bye bireetawo TLPs zino, y'ensonga lwaki kikyali kizibu okuba nga zinnyonnyolwa. Ekintu ekimu ekiyinza okuba nga kye kireetawo ekintu kino ze meteorites, nga bwe zitomera omwezi zireetawo ekitangaala ekyo ekitemagana. Lunar outgassing y'ensonga endala eyinza okuba nga yereeta TLPs. Outgassing kitegeeza omukka oba gamba gases okufulumayo wansi mu ttaka ery'oku mwezi, nga kino nno kiyinza okuleetebwa ebintu bingi eby'enjawulo nga bw'olaba gravity w'omwezi gy'akuriyeetingamu tides wano ku Earth. Kino nzize nkinnyonnyola enfunda eziwera mu vidiyo zange enkadde. Kati kye kimu ne gravity wa Earth gy'akola ku mwezi, kubanga jjukira nti yo Earth ezitowa emirundi 8 okusinga omwezi. Ekitegeeza gravitation pull yaayo y'amaanyiko. Kati tidal forces zino zireetera surface ey'omwezi okusitukamu okutuukira ddala mu inches 49, ekiviirako enjazi ng'ogasseeko wamu n'ettaka okutambula n'eryeyasaayasa. Kati bwe litambula, gases eziri wansi zivaayo ne zifuluma ne zikola ebire ebitonotono ebireflecting ekitangaala ekibeera kiva ku musana. Naye engeri gye kiri nti satellites ng'ogasseeko wamu n'ennyonyi nazo zisobola okukola reflection, ng'ogasseeko wamu ne atmospheric phenomenon ezimu okuli light pillars ne halos ezitondebwawo olw'okuba light eri reflected ne refracted, nazo zisobola okulabibwa telescopes, ekitegeeza bibeera bibuzaabuza ekiviirako abamu okumistakeninga reflection zizino okuba nti bazirabye ng'okutemagana okubeera kuva ku mwezi. Y'ensonga lwaki bannassayansi baagala babeere bakakafu mu kino beeyongere n'okukola missions okukisomako. Emabegako awo
astronomers baze n'ekirowoozo ekyokweyambisa telescope system empya nga bajja kweyambisa telescope tubes bbiri wabula nga buli emu erina kamera eyaayo nga kamera ejja kuba eyungiddwa ku kompyuta ey'enjawulo bwe wanaaba OTLP yonna erabikira ku mwezi buli telescope tube ejja sindika information yaayo ku kompyuta kwe banaaba bagiyunze nga kompyuta eno ejja kweyambisa artificial intelligence okola data analysis okusinziira ku data gwe banaaba bagitaddemu akwatagana ne TLPs software yono ajja kuba alina obusobozi obwawula TLP ku kintu ekirala kyonna ekibeera kiyise maaso ga telescope kirabika omwezi ne Earth biyina bingi bye bifaanaganya n'okusinga ky'obadde osuubira ffenna tumanyi earthquake oba gamba musisi obadde okimanyi nti n'omwezi guyina musisi waago gwe bayita moonquake yes ng'ate kintu kya ddala okusinziira ku bannassayansi omwezi bwe gwajja nga guwola munda omu nga gwakatondebwawo oba gamba na kati gukyawola kireetera surface yaago okwesika engeri gye kiri nti kungulu eringa lwazi ereetera ettaka eryo okumementuka ng'ogasseeko wamu n'okumenyekamenyeka kati prosesa eno yereetawo musisi era oluvannyuma ettaka lino liyika mu nnyanfa zino ekireetera n'omwezi okwesala mu sayizi ng'era mu myaka nga miliyoni kikumi egiyise omwezi gwakakendeera roughly fuuti nga 15 bannassayansi bannyonnyola nti moonquakes zino zibeera z'amaanyi ng'era zituukira ddala mu units nga 5 n'ekitundu nga bwe zibalibwa ku Richter scale wabula njagala nkutegeeze nti ono musisi abakuba wano ku earth aba alina obusobozi obusuula ebizimbe ebikadde ng'ogasseeko wamu n'ebyo ebinafunafu wadde musisi waffe wano amalawo eddakiika emu oluusi n'obutaweera naye ate ow'oku mwezi alina obusobozi obumalawo eddakiika ng'20 bintu bitono nnyo ku mwezi ebiyinza okutiisatiisa omuntu yenna agendayo engeri gye kiri nti NASA eyagala kusindikayo ba astronauts ng'ogasseeko wamu n'okusengayo tuba tulina okusooka okugusomako okumanya buli kimu ekigukwatako ekizibu ekisinga bwe kigenda okuva kwe kufuna flexible materials ezigenda okweyambisibwa okuteekawo ebizimbe ebisobola okugumira okwenyeenyanyeenya kuno okubeerayo wadde guyina ebyomutawaana omwezi guyina n'ebyo gusobola okukola nga tebitutuusaako buzibu ffenna tumanyi musoke oba gamba rainbow obadde okimanyi nti n'omwezi guyina obusobozi obumukola lwakuba nti ye ayitibwa moonbow nga moonbows zino zikolebwa mu budde obw'ekiro lwakuba nti era nzibuzibu okulaba naye ng'era mekanizimu y'emu engeri rainbow gy'akolebwamu mu kifo ky'ekitangaala ekiva ku musana ekitangaala ekiva ku mwezi bwe kituuka mu atmosphere yaffe jjukira nti waliwo water molecules oba gamba amazzi naye nga gali mu foomu y'amatondetonde amatonotono so kati ekitangaala kino kiba kirina obusobozi obugayitamu kuba jjukira amazzi gabeera transparent kati amatonde gano ekitangaala bwe kigatuukako ekitangaala ekyo kibeera refracted refraction kitegeeza ekitangaala okweweta nga kirina ekintu kye kigenda okuyitamu so kati bwe kibeera refracted ne kiyingira mu matonde gano ag'amazzi kituuka munda omu nga kinoonya we kiyitira ne kibeera refracted nga bw'olaba endabirwamu kyebeera ekola kati refraction eyo ereetera ekitangaala okweyabuluzaamu ne kikolamu amayengo agalina obuwanvu obw'enjawulo kati buli buwanvu bw'ejjengo ery'ekitangaala bukola kkala gye tusobola okulaba omuli red orange yellow n'endala zonna nga bwe tuzimanyi ffe zifulumira yawo waggulu ne tulyoka tugiyita rainbow oba gamba moonbow kati engeri gye kiri nti ekitangaala ky'omwezi kyakampola emirundi 40 n'okusinga ekyomusana ekitegeeza kalaazi za moonbow zibeera so faint oba gamba ziba tezirabika nnyo ekitegeeza nzibu okulaba ng'olabisa amaaso go naye era bw'oba osobodde okuba ng'oziraba olaba nti ekitangaala ekyeru kibeeramu nga kingi ekitegeeza zibeera so dim moonbows nzibu nnyo okulaba olw'ensonga nti zikolebwa ng'omwezi gutusemberedde nnyo at the same time guyina okuba nga gujjudde oba gamba nga guli full mu bwengula walina okuba nga tewaliwo bire bikusiikiriza ate era walina okubeerawo enzikiza nga y'amaanyi at the same time olina okuba ng'oyimiridde mu maaso go nga waliwo olufu olukusiikiriza olutonotono oba si ekyo nga waliwo waterfall oba gamba ekiyiriro in that oyongezako intensity eya refraction ey'ekitangaala ekyo naye bw'oba osazeewo ng'oyagala okuziraba osobola okweyambisa Cumberland Falls ng'ogasseeko wamu ne Victoria Falls bye bimu ku bifo ebyangu eby'okulabiramu moonbows.
na yete weta gagenda wantu wona kulaba ze tuita lunar halos obaba mje bayita moon ring zino ze sako ezibera ze tolo de omwezi chemanya abasinga mwalimu zirabyeko zino zikolebwa okuva mu bire ebya sailors orensonga tibina mu amazi agali mu form eya ice crystals gazina shape eya hexagon kati ice crystals zino ze zili fractinga ekitangala ekibera kiva ku mwezi nezikola musako feje tulaba ebera yetoluddewo wabula omwezi guina ne chegutu kweka ekitategereke kanga te kinene nnyo bwe bagenda mu south pole yago ewali impact crater ekyasinze obunene mu solar system yaffe eyitibwa Etkan wansi wayo mu kinnya ekyo balina kye baazuulayo nga kinene ekitenkanika nga kiteeberezebwa okuba nti kirina kowa ekoleddwa aluminium nga bwe bagenda wansi w'omwezi ogwo kilometers nga 29 ekintu kino gye kiri nga kirina obuzito obwenkanankana 2.2 quintillion kilograms ekikwanguyiza kwata mapeera gye tuwaana ogikubiseemu emirundi obuwumbi 6 bwe buzito ekintu kino bwe kirina bakiyita blob olw'ensonga nti tekirina shape eryawo nambulukufu bulungi naye teryamanyiwa gye kyava abamu bannyonnyola nti kiyinza okuba kyaleetebwa asprin oba oguntu gwonna ogwava mu bwengula ne gulyoka gutomera omwezi kubanga ekinnya kino we kiri kirina obugazi bwa kilometers 12.5 kati teeberezaamu asteroid obugazi yo bwe yayina bannassayansi abalala bannyonnyola nti blob eno yatondebwawo mu biseera ebyo ng'omwezi gukyawula kwegamba nga kukyaliko liquid magma ku surface yaago naye kyenyinza okugamba nti ekinnya kino kikutte nnyo bannassayansi omubabiro ng'era buli lunaku oluyitawo baagala balabe mazima ddala ki ekiri wansaawo era nga missions nnyingi ezitegekeddwa okugenda mu kitundu kino mu south pole y'omwezi guno era gye bajja okolera missions ez'enjawulo olw'ensonga nti waliwo resources ez'ebbeeyi nnyingi okugeza ng'ekitangaala ky'enjuba eky'omugaso ennyo ekijja okweyambisibwa okufunamu amaanyi agasola at the same time waliyo n'amazzi agali mu fomu eya ice bino byonna bituwa luumu ey'okoleramu experiments bwe tunaaba nga tutuuseeyo omwezi gujja tuyambako okumanya ebintu bingi n'ebimu ku ebyo bye twetaaga okugenda ku sseŋŋendo eyitibwa maazi kati gw'osuubira ki ekiri wansi awo ew'omwezi genda maaso commenting awo teweerabira ku likinga vidiyo eno njagala nkutegeeze nti kino kye baasinziirako n'okuzannya firimu eyitibwa moonfall kyennyinza okugamba kiri kimu tulina sooka ne tusoma ne tumanya ebyo bikwatagana ku neyiba waffe atulye maaju awo ne tulyoka tuteekateeka okugenda omuntu yenna gy'atagendangako Tekinologiya Uganda Space, until next time.